twawuliddeko nti DNA results z'abaana b'omugenzi zaakomyewo. Yes, ekyo kituufu nnyo kyenyinza okugamba muganda wange Jowe n'abatulaba ku Spark TV. Katonda w'amaanyi era wa buyinza, DNA ezaasobodde okudda era wakati mu kudda zirina DNA yatulaze abaana bana nga beba omugenzi Honorable Muhammad Segirinya ab'omuntu mbweye ku baana bana ku 9 abateekayo abagibwako ndagabutonde. So ku baana abo abana saagadde kumenya wano baana b'abaana abo abana naye ate era ebina ne beyawandudde mubadde nga mubalaba era nabagamba nti it's just a matter of time. Obudde bujja kutuuka. Amanya gange bampita the Queen of Stockholm Golix Cax nsanyusa obalaba bannayuganda naye kindeese olwaleero tuyina amawulire nti abaana ba Seginya bba wange omugenzi sweetheart wange abaana yaleka abaana 9 but remember very well Spark TV nabagamba nti omusajja yaleka abaana 4 oba 5 temwakibayinga. Kati result zivuddeyo nti abaana ba Segirinya bali 4. Kati ekyo kibatwalawa ate nekirala gwe yajja n'aŋŋamba nange oyo mujja wange yajja n'aŋŋamba nti ndi awo nange nnyonya mbeera siyina kyenina neetaaga buyambi. Gwe omwana owuwo gwe bayita Ibula lwaki teyabadde wa Seginya? Gwe omukazi abadde alemesa banno, obadde olemesa bajja banno obutafuna kintu kyonna naye bakuzudde naawe toyina mwana wa Seginya, ekitegeeza wali malaaya. Okiwulidde nnyabo? Kati parking ebibyo odduke mu nyumba ya Seginya oveemu mu ddakiika emu. Nganze mujja wamwe omukulu nze mbalagidde, nze nkulagidde nnyabo va ddakiika eno va mu nyumba ya Segirinya, toyina mwana. Mama Nagirinya nze bulijjo nzijja ngamba Mama Nagirinya she's the wife, ayina insurance card, ayina buli kimu. Nze nabagamba nga mulowooza nti nsaaga naye ndowooza leero mukakasizza. But anyway, I've been on my birthday enjoying my 50 years old. May your soul rest in peace, Seginya Muhammad. I love you, baby boy. Ne Mukama azudde amazima Seginya gy'oli yonna manyi nti you are not sleeping. Wangamba abaana osuubira abaana nga 5 naye kituukiridde muvuddemu abaana 4. DNA neeraga nti baana 4. I'm so happy, Seginya, on your behalf. I love you, my baby boy, my American height. May your soul rest in peace.